Mu kaseera kano nze biba binsesa ebiseera ebisinga. Ntandike naka vidiyo kikembambawa engeri gye tuli mu kikadde. Waliwo vidiyo gye njagala okubawa. Waliwo abantu b'osinkana nga beesanze nga ba ob basomerako ku ssomero lyerimu, nga balina ennyimba ezabagattanga, ng'oba oluusi baali bakinywero, ng'abantu mwanywerangako awamu, naye ne mwesisinkana. Waliwo ennyimba ezibajjukiza moments, ennyimba ezisobola okuba nga zibanyumira, ebintu ebibeera memorable. Kati njagala tulabe group y'abaami baneeno banyumira. Bantu bakadde, baami, olaba nti bakadde mu myaka, bakuzeemu, naye balina ekibagatta ekyawamu. Ate era n'okudda awamu n'okubeerako awamu n'okwejjukanya nakyo ne kikola beauty ennungi. Sooka tuwe ku vidiyo eyo. Ndowooza olaba budansi buli obwasookera ddala awo. Kubamu akafaananyi nga muzeeyi ogwo ateddeko ka music, kayinza kuba kayimba ki akayinza okujjukiza dansi oyo? Webeera nogamba nti obudansi obwo twabuziniranga ku luyimba bwe ruti. Oba okiraba nti mulimu abamu abakuze amangu olw'envi, ndowooza ne mubaamu abamu aba abeefaako ennyo obutayagala kukula, ne mubaamu abadayinga akaviiri nga tebaagala myaka kubagendako, ne mubaamu abalala nga tebakifaako, ba embracinze ekyokuba nti bakuze. Oba okitegeera, naye ng'ekibagatta ka dansi, ebyokwejjukanya wangi banna. Laba, laba kona dance kangamwa, laba, laba ekyo nno kye bayita ekikadde. Oba okitegeera. This is very interesting anyways. Naye nga mwenna abaami, mwenna mwenna nga mwagala okulabika obulungi, ebizigo birina.